Atumata oluvanyuma lwa Museveni okuvayo ne batandika otambuza propaganda ng'omukulu Bobi Wine Wine kye bayita okusosola mu mawanga ate ye navayo n'abakakasa n'abalaga nti we batunuulira Secretary wa Nupo muki ate we beetegereza omukyala gwe bali gwayina ewaka muki ate era n'abalaga n'abagamba mutunuulire Deputy Spokesperson muki era mutubona bakakana bawunzise basirise na yenge byo obitadde kubali ate banna Uganda beyongedde obusungu n'obusungu ira oluvanyuma ate olajeno Yoweri Tibwabura Museveni okuparedinga akafaananyi aba obagiyite alisti yabamu kubasubira okubeera ba Bank of Uganda ngate mwatubona beri mu side za wali mu Western Uganda atenga oli kumukuto gwa PROJOURN media na gamba video soka no jilikinga ate mwatune tubanga tweyongera yo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, Uganda, Kenya, Tanzania, moli big nyomwe bali kubanga te kumukutu kwe moli. Te mwatu chadachi chiyite race yokubeda governor wa Bank of Uganda oluvanyuma luo kufakwa mkulu omote bide. Te mwatu chadachi listieno yafulumie ye wunyisi zanyoba na Uganda oluvanyuma luo kubanga bona abajiriko. Te mwatu bebali abasaji Jabala girwa abasajja beri mu ankole region eranga mulimo Mr. Simon Rutega mono yali former Uganda Securities Exchange Limited Chief Executive Officer ne muberamo Mr. Adam Mugume ngono Bank of Uganda Director for Research and Policy ne muberamo Professor Victor Morinde ngono Director for Global Finance at the University of London atene mberamo Dr. Ezra Suruma ngono former Finance Minister ne mberamo Mr. Keith Muhankanirizi ngono Permanent Secretary Office of the Prime Minister ne mberamo Mr. Richard Byarugaba ngono NSSF Managing Director so gana manya gona agakanza bana Uganda ne bawulira obusungu ate mwatu ne balabira ddala enkola za Tibuhabura na ye abamu tebeewunyiza olw'okubanga bo baabimanyira naye ngaffe ku mukutu oliko PROJOURN media tuba tukuwa updates ezigenda maaso mu ggwanga Iria Uganda likinga, commentinga, hero subscribinga.